nga mumanyira temuwana bantu kitiibwa gwe suno twalenze mu kkooti yani kkooti yani muntwala ye ezo kkooti zizo wonna wosinzira okuba ate ng'ogoberera omukutu guno weebali kuba ate nga otwekuumiddeko emboozi gye nkuletedde yajjajja Ichuli oyinza omuyita Olexus Isima embeera nga bwesobodde okuba ate ng'etambula bajjukira omusango gw'omukulu OS gusobodde okuba ate nga nago gutwesibyeko omukulu gwe bayita Isima abajjukira olunaku olwokutaano omukulu gwe bayita Keys owa Uncut omukulu gwe bayita Brian Wako n'omukulu gwe bayita Mako bonna nga ba Next Media batwalibwa ekitalya wabula ng'omukulu gwe bayita Olexus ye yadduka emisinde gyamweyimirira n'adduka paka akadde kano ali ku Facebook ali ku mitimbagano gya yanjawulo obwanda buwanzi muliro wabula omukulu gwe bayita Osuna yasobodde okuba ate ng'atadde waka zeyi kalamba akakadde kalamba kennyini akolexus kennyini nti amulabako amwetaaga mulamu naye atwalibwe mu nkomyo ekitalya wabula omukulu Olexus amacha g'olunaku olwaleero asobodde okuba ate nga kyakoze omukulu gwe bayita Osuna amugambye byonna byeyogera kituufu mulogo obubaka bubuno sooka obuwulire wabula omukulu Osuna ye agambye bw'ati sooka owulire ng'awanda mbu Osuna ataddewo akakadde wabula Suna olina kahiti naye nina okusaba kumukokka mu nsi muno olwaleero nina referensi empeereddwa ku CID nga baŋŋambye wonna wensanga Isima nfuna bufunyi musirikale ne mmukwata omuntu yenna ndabira ku Isima Olexus jjajja Uchuli simanyi jjajja Uchuli muwa miliyoni emu bwe sigikuwa ntwalo nsibe nze neeyogeredde mu katambi kano nkuwa miliyoni emu singa ontwalo nsongera nti Isima ali mundaawo kuwa miliyoni emu kubanga ali ku warrant batuwadde bayishinze arrest warrant era nga yeetaagibwa era nina ne reference mukwata njagala omuntu yenna amanyi waali muwa miliyoni emu mwagala Isima Suna ndowooza tomumanyi bulungi era bw'olaba droni yaffe duka kuba tujja kukuteeka wanyiiziza dda amagye ku pulezidenti waabwe bakiface balipanda bonna obanyiiziza wootulaba duka fe tuli batiitiizi tebakulimba era tukunoonya w'oli wonna tukweyanjulire mu butongo kyeka wazukuso tuteeka mwezi emboozi nga tumanyi tukunoonya otubulye owajja olukusa twogera kuba jeno kankuddiremu twogera kuba jenero n'atula mu ofiisi vidiyo n'agiraba nga muganda wa mukulembeze temuzirabyeko n'azivaako gwani mukene gwe mukene ojja kutuvaako tugenda kuddamu tukwogereko tulabe gy'onoolaga genda e Rwanda senguka ogende e Rwanda kale gende Kongo wano ne woonookaaba emirundi etaano obuziga bw'ekirogo yeekubya omutwe wansi era ng'abalogo we babeera omuntu nojja noyita press conference talina kyagamba bantu abaana olina abaana genda osuwinge Marco Zuckerberg yaleeta Facebook nga tomusuwinganga gwe tutuleetera chip talk nzogenda nawe mu court I don't need a lawyer I can stand and kowolereza myself amwana wange fetwateekawo internet genda osooka olope Mark Zuckerberg totuleetako kajanja abantu tebakuwaga oli mukene nkubuulire no message yekuteka oli mukene ojja kuloopa osigale n'omusango gwo guleme na kuwulirwa nkubuulire genda olaba ono omuwala wa Capital FM yali atweriggyako ye bamugoba n'omusango gwe ti ayi maama we kipepe ti fe tosobola tutiisatiisa you can't nkugambye tugamba kuba general second in command gwani suna mpozi genda otuloge ekyo kyokka kyoyinza okukola wagugemanya ag'enjawulo gwolina gatuloga nze nga Isima naye wetwesanga mu kkubo kitegeere wanyiziza amagye okumanyiramanyira pulezidenti duka eyo langi gwe weesiiga gwe tukola tujja okuyiwa langi omukebe mulamba mutu totuzanyirako mulenzi ng'akedde nga mumanyira temuwana bantu kitiibwa gwe suno twalenze mu kkooti yani muntwala ye ezo kkooti zizo
ezo koti zizo go atadde wao bajaji buza kuyagujayo naloza America jatejanga ti ai mama we chipe e koti tejango kubaya jeho musango na agwa koti yabantu mi musimanyi njagala bilioni oyimba tofunanga mitwa milioni 5 nga fetu kuwa bilioni fe nzisigaba wadde obutula tisa tisala abakola kweni BS bati senze toina chiwanti sizanaka jango nsavinge wakawa ngotegere ntiembwe kambwe ziruma kizina kusanga ngowala apagde leta baloya baba woze nnuni nobu jango ne baloya baba woze misango jennuni ne nkato ze gali kuchikuti munde tedde baluwa otegere nkuti ti ai mama we chipeupe keba kulimba. We have the best lawyers money can buy. Omusango gotewali ajagulia. Gwewe nini toja tuka kukoti. Nkulabula. Kwewe nini lulagino kuita toja tuka. Katitu otegerenti. Tuwala mpa ejirikiti. Fituli mairikiti. Tuliko na amago. Gaja kufumiti mpaka wono daywans. Gafumiti yali azunga no upapula. Hina. Anjoke deko. Anjoke. Na para na agenda sima kusia hidi up to now ya diba no misango ai mama uchi gota majiti president ya vera ne immunity wabamulu honda katini na immunity atondo upa ani ya gamba wako hata president in the seat wamanya waka lopa Museveni gendo obuzeru kwage baruwa ziyaka wandi kila ICC kumuseveni gena gena toka waluwa ya genze mu Amerika ya simanyi Amerika mtu yambe temuwa Museveni ya ugani Biden. Ah, Afghanistani vante lekira. Manyanyo ugenda. Tokera nga bukezi. Nonywa buwa kata. Hili mubele yunga unoria salad ndezi kuba. Nonga enafuna billion. Amazoli ya ibikola. Ntikunsiba liya akuma. Enafuna billion. Walioku teko billion igwe. Gwe. Asiu use ye na mwige na mtu mleto. Asiu use odugala. Oria uwe ina abana fetu waba kuzalida why fetu waba kuzalida abana tutunyumiza nonsense tulimu digital era katukwata internet tujigale kubo mwana wai na internet mujeka kasimu si fetu agambo teko mwana wako Facebook soko lope Mark Zuckerberg todanga muno deo ni wesu dia no mukadeo njilaba wakambia njagala wakaza wakulu katuyagala bato. Mukoti bajja kugambo lete ndaga muntu ya mukazi wato omunyize kubanga ejja kubako 61 years atonyize omukazi bagobawo bade omusilamu ya kugoba nga tusobola kwesonyiwa mbizi ofumbiddwa olimbo oli musilamu eno wobirira amatugembizi ate oliawo nawo otijja gwe suna gwe nawo oli deformable. Court will ask you, are you deformable? Are you senior member of society? Gwe oli mukene nkulabula oli mukene tumenya machupa nga atoleta makuloni uba dotia gendo buza abantu babanka bakoti beirifisi bajaji tubatereza gwani mukene nga ne nyimba zo zakona ochayimba bichi fetu chauli ya muziki wo nga tumuwagazaki kola concert olabo abanajiraba online concert yote wajiraba woto super bayingirire 12 nzizemu waibaku yingirire 12 wetuge kurume okabe odemogo kubiryo bitama ulire bayite ntanti ochakaba eno business si ya maziga nebwokabotia ii eno yaba strong hearted tuli strong hearted in the city intimidated not scared not worried. Gwoboka kasanti oli watabugamba anti ndi munyonyowano tuvuge tukusangewo otuwe baluwa zo ne baluwa oja kuduka lete baluwa baba no wagi ojo kuduke misinde weteke kuyichuli omanyi ichuli cha chitegeza chide mwo chitegiri bora bango omuntu yadda ne nusu bitano vewe lunga kati avuga drone bwagamba vayo
suna we tukugamba vayo vayo batubulire nti oli wano osimbya amakanda tujje otuwe baluwa ezo otegere utasangayo nitunyumya mute tuli the same, we are not the same. Tewe sudia, we are not the same. Tewe sudia zeyo jemulilo muddo mbukunsi muli yako makula osituke mbu pale pale nobu koti weka vyo obuziga wechilo goloze fatutide. Who told you that? Cowards we na respect at all. Fute tuwa wa respect wa coward. Musajja mukulu weka ya kati omwana wajja kukere ademaga how daddy cried. Go sinze noku damage ko omwana wo. Yeah, my son, how can you do stupid things on camera ngo chimanyo ina abana abakulu. Kati omwana wajja jamugala batata wonga akaba atendo nga wezi nyovu zidambu. Ndobimba bo bwala. I do. I do. I obusiwe wimba boyimba no chuso bokofi ya nokuba simanyira undiza Michael Jackson. You boy. Sia. Tisimanyi isima nyenda mujja mubiri inze. Gwe suna igwe. Izo mutabuliki nkwata sentence we gwe. Hey, nkutide. Gendo obuze ko mugwanga yo. Wallahi. Bibahi tabwa koti ni wegamba nzikuwe sikuwa otegere nti ze dimutabuli sikuwa adijani di adijani di adijani ekiva munga baga atete nti oli mulwadi wetaga bujanjabi indi yangogenzi bwetu watu ina capability eteeka omuntu mu parliament nga betaga S6 na malamu emyaka 5 na atulya ne 6 mu parliament gwani bwe tuba tuteeka omuntu mu koti n'amalamu emyaka 5 mpaka we bamugamba ati katolo wa maweviire kati eyalopa katolo wa mato akamuwa verdict saakugambye bamugambye abibu bwebu katolo wa akusasule akusasule ki inze nga nkusasula nti inze isima mutabuliki nkwata sente nziwe gwe suna igwe nga wagenda ko ne mbusilamu n'otumanyira n'omala n'ovayo ngo yono oyagala kubbayo sente ku mukazi musilamu sirina sente gye nyinza kuwa otegere nti nze ndi wamputu ojja tegera nti nze ndi wamputu sijja twala baluwa gyosavinga sijja genda ku kooti naawe tojja tuka ku kooti kati tulabaani yaani kololo jo tegera nti waliwo abantu ng'omuvangako buvi nzomvangako kubanga okutiitira si kintu kyange not at all tebakulimba isima izo okutiitira si kintu kyani si kintu kyange tumaze okulwana tetuyomba ama sande yetya.